gye buvuddeko abakungu mu minisitule y'ebyenjigiriza baavaayo ne bayisa ekiragiro eri abasomesa mu masomero ga gavumenti obutaddamu kujja nsimbi za kyamisana ku bayizi kwessa n'okubagoba olw'obutaba na yunifoomu era nga bonna anaakikola amateeka ga kumulamula. Olunaku olwaleero ssentebe wa disitulikiti y'e Wakiso Dr. Matiya Lwanga Bwanika avuddeyo n'asimbira ekiragiro kino ekkuuli era n'alayira nti si wa kukikkiriza kussibwa mu nkola mu disitulikiti gy'akulembera kuba buno bukotogezi na kwonoona byanjigiriza. Play with other sectors and we live in education because the education is our future. Then to Wakiso urban as we are no longer of Maori. And I'm sure the Minister of Education knows the importance of children fed and fed uniform. Therefore, I'm on record that I will not whatsoever accept whoever wants to implement the lack of lunch. I've been very loyal to government. I've fulfilled all government programs. One program I'm not going to fulfill, one program which I will personally fight is the program of interfering with the uniform and the feeding of our children. Ssentebe Bwanika okuwera ati abadde mu nsinkano n'abakulu b'amasomero ga gavumenti mu disitulikiti eno okuli aga primary ne senior wamu n'ag'ebyemikono ng'ensinkano eno eyindidde ku kitebe ky'abasomesa ekya Wakisha abakulira amasomero gye babakwasiriza amasimu ga sseereza gabayambeko mu kulondoola ebigenda mu maaso mu masomero ge bakulembera nga tekinologiya ono yaleeteddwa minisitule y'ebyenjigiriza. Ssentebe Bwanika agamba nti okusinziira ku bigenda mu maaso mu ggwanga omuli obutujju, ekibba baana n'ebizibu ebirala, omwana bw'ataba mu yunifoomu emwawula ku batasoma kijja kuba kya ttabbu. Uniform bw'oddira omwana najja n'ayambala bulala n'omulala n'ayambala mulala nakyo kirina cause, kirina effect kutegeera kwe ne mu kusoma kwe. Insecurity yino yeeyongedde, abaana babakwata, abaana babawamba. Omwana bw'aba tali mu yunifoomu onomanya otya nti omwana wa ssomero basi wasoma. N'olwekyo nze ndaba bwe baba batudde mu kabineti tisirowooza nti kizibu ky'ebyenjigiriza abazadde tebannakaaba nti tetulina yunifoomu. Ku nsonga y'ekyemisana agamba nti tewali mwana ayinza kukwata byasoma nga talidde nga n'olwekyo si wa kukkiriza eky'abazadde obutasasulira abaana baabwe za mmere nga yeemulugunyiza ne ku nteekateeka gavumenti z'essaawo nga tesoose kunoonyereza. Oluvannyuma ssentebe Bwanika atongozza okugaba amasimu olwo abasomesa ne balambikibwa ku nkozesa eno empya ey'okulondoola ebikolebwa mu masomero. Yakulira ebyenjigiriza mu disitulikiti eno Frederick Kiyingi Kinobe alambuludde ebigenda okukolebwa mu nkola eno omuli okulondoola abasomesa abakulira amasomero n'ebisomesebwa mu bibiina nga yakuyamba nnyo kuba abakulira amasomero bangi ku ssomero babadde bagendayo balirirwe. Amasomero agasinga obungi omukulu w'essomero tabeerawo. Enteekateeka eno empya emuwaliriza okujja ku ssomero buli lunaku ng'essaawa 2 tezinnawera, n'emuwaliriza okuddayo ku ssomero lunaku olw'eggulu ng'essaawa 10 tezinnawera, ekitegeeza nti ennaku 5 ku ssomero ateekwa kubeera ku ssomero. Abakulu b'amasomero basiimye enkola eno gye bagamba nti yakubatikkulako omugugu ogw'okwereega ebikya n'abasomesa ababadde bagufudde omuze okwebulankanya ku mirimu. Eno ejja kuyamba etya okubeerawo kw'omukulu w'essomero kutegeeza kinene nnyo mu bigenda mu maaso. Banga lwe badde beebuzaabuza makya mande omusomesa naga nti ndwadde, ku lwokubiri nfiiriddwa, ku lwokusatu omukyala alwadde, n'amalako wiiki yonna nga tasomeseza. N'omuwandiikira n'omutwala mbakamaabo ne mubeerawo nga musikagana nti ate ono yeeyisa bubi ate. Kizza Peter yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaleero.